Echaro kalama katongole mugombola ichigando mu district ye Mubende wetugirira bino gabayo bali kubonkenke kuchale echo ye wafudo muntu yajidwa ko sample okutwalibwa ku gasozo lya government the Uganda Virus Research Institute yokwekebejibwa ne kizuulibwa nti yabadde mu kirwadde Rift Valley Fever. Ono yasoka kudusibwa kuddwaliro lye Mubende ngena abasawo gye bakizuulira nti alina obubonero bw'endwadde eno. Tafunyeyo omuwadde omu yatufuddeko ngulifaale Mubende ne lipoti ezavuddeyo zalaze nti webataddeyo samples balaze nga yafunyebaddemu ne Rift Valley Fever. Kakati obwadde buno buletebwa akawuka ka virusi bayita bo virusi kaga mugina se ferebo virusi ate famire bunyaviridi nga virusi endala zonna bwe ziri okumanya ebigambo bikyali bibi omusawo wa disitulikiti ye Mubende ow'ebisolo Bernard Ssettaala atubuulidde nti bakyalina abantu abalala babiri abaliko n'omugenzi balondoola nga bano bagiddwako sampolo zeetegerezebwe. Twakulaganye n'abasawo b'ebyobulamu tuyambibwako ekitongo kya Beira ne tufuna samples ezavudde ku bisolo ebibadde birinaanye omuntu ono ali n'abantu ababadde bamulinaanye baba mu contact yenze era majja ku samples bazitute ku bawozi weleza entebe ku UVI era bya institute kulinze liza tuzizifu bya sa liza tokwa zivai mu wiki walero Monday oba what Tuesday tuzibwa bali za tuzifu so tuwali tuandiko kwetegereza tulabo kwadde kuno omuntu ne yapofuna wano we yali ali oba ine gyalaga gye yabujja abalondora bakumuba mu makago omugenzi kubanga eddwaliro lye Mubende terina sawo kifo kya wufu abantu nga bano we bayinza okubeera. Rift Valley Fever bulwadde bumanyiddwa nnyo mu bisolo wabula nga kyangu okuva ku kisolo ne budda ku bantu. Tutegeezeddwa n'engeri gye bukwatamu. Akawuka kano kasobola okusaasaana okuva ku bisolo ne kakwata abantu nga kayita mu musaayi oba okukwata ku nnyama oba nga body fluids zonna ziyinza okuba zivudde mu kisolo ne bazisobola okuwaza omuntu wazikwatako naddala nga afunye point okayingirira ng'olususu ngulubiko engeri yebwa blocking skin. Obumu ku bubonero kw'olabira obulwadde buno kuliko omusujja gw'olutentezi okuwulira obunyegovu n'okukankanirira omutwe obulumi mu nnyingo n'omubiri okuyisibwa obubi ekitangaala n'okukogga. Akulira ebyobulamu mu disitulikiti ye Mubende Mary Namusoke afulumizza ekiwandiiko ekikowoola olukiiko ttabamiruka okutuula balabe ekiddirira. Kinajjukirwa nti mu mwaka gwa 2020 disitulikiti ye Mubende yalumbibwa ekirwadde ky'Ebola nga kati kino kya Rift Valley Fever ky'ekyokubiri okulumba disitulikiti eno mu bbanga lya mwaka gumu. Barbara Nereiso, NTV Akawungeezi.